Uno pasta agoba kutene mukomusajja imbi kuletede. Chitalo abantu 12 bebafiride mu bubenje obugudde olunaku olwalero. Atenga ye omukulu Lwasa munange atulaze omugolo omupya gwazizza mu kifo kya Angel. Charles Peter Mayiga munange katikiro wa Buganda. Bannayuganda bamutabukidde ku byakabaka bibino imbi kuletede. Ekibadde kananirandi ewa pasta bujingo. Osanye obyera bireko agonaga singa kawo bo lindia ku Asha Media yugi ko lito setu kangenda kubanga tebyonna imbi kutusako olunaku olwalero mje baleko je mtusiza kengalo olunaku olwalero kasubire nti bibatambulide emali dali sana gwine subscribinga omulimu okola gwa manyi nyinyi dala gwe nata naba gena maso oberenga te o subscribinga te werabira na okukona kukadako osola kufuna notifications buli wetu teka yo video za face sena omukuru Robert Chagulanyi sentamu eke evo biwai ni munange mchiala we ibabi ntungo Chagulanyi habadde aina utona tona obwabo zako ngenda kubanga mubatera ko oluvanyuma nkomeyo tweyongereyo na malala manje oli bulonji soje wakutawanya njagala kubuzaako ono omwana omumanyi ku TikTok wagala ekibanga bakundumye genero mu 7 nga takyasobola kufuluma Uganda nga nebo musange Kenya Buye Swaga Nation, naye abayaye. Wajyo mukuba joga mbabi fana na wenti. Kapla hiko kamaleyo. Kuba jeke ngabuloze. Mwenyamu, enge songa eri very serious. Twagala mamu sebeni, nane bamusange Kenya, bamukuba. Smile, yeah. Have you seen his smile? Okay. Do you think he does that part? He plays you well. What can I say? But I do. What I'm gonna find out away? They ask me, "Can I smile, Nene?" Actually, what Valo was smiling, Ganga. Atenga yo chachi yo mugenzi pasta iga kawala munange wetuogela kati eri mu lusubo oluvanyuma abantu beyaleka okubanga balabirira ebintu bye balemereddwa okusasula amabanja na bwekityo koti yavuddeyo neeragira nti ettaka chachi eno kwetudde litundibwe era sente zivaamu zisasule amabanja omugenzi ono ogeyaleka byebyo ebiri saidi eyo ate nja kudda mbatuseko bichi ebigenze mu maaso atenga omwami oyo gw'olengera ku screen yo ayitibwa Supreme Mufti Igalawuze era nga mukulembeze w'Abayisiraamu munnange avuddeyo olunaku olwaleero n'agamba Abayisiraamu mukomye era mbu bakooye mulekerawo okulunda obusolo buno bwe muyitagamu n'abagocha in the name of getting money kubanga ekitabo ekitukuvu kibagaanira ddala akasolo kano akamu n'abagocha obake muyita akasolo k'eggwanga agambye mulekerawo muswaza obuyisiraamu kubanga akalidde akalunze tebayina njawulo oluvanyuma lw'ebintu okulinnya mu ggwanga lyetu Uganda kunonga kwotadde n'amafuta agatta kyagulirwako munnange yo kampuni ya basi eyagaga bus service evuddeyo olunaku olwaleero neerangiriranga bweggaddewo olw'ebizibu ebyensimbi munnange era nga basi eno erese abantu abasobera ddala mu 50 nga tebayina mirimu nga batudde wakati weesabireko kubanga Uganda gyeraga yeetagira ddala essaala ez'amaanyi nnyo kubanga abantu bano babadde ne families zebaliisa okubeera nga kati tebalina mirimu kyekwasaba okwasa annako ebintu byo birabika bitamidde ddala mu ggwanga lyattu Uganda munnange poliisi yakutte pasta ne mukomusajja era nga nannyini mukyala ono otoni miyingo mutuuze mu zooni y'ekinoonya era nga ye nannyini mukyala Lozi nabulime gwe bakutte ne pasta omwami ono agambye nti abatuuze bamutegezezzako nti balengedde mukyala we ng'ayingira mu kazigo n'omwami bo gwe batamanyi era bwe kityo yadduse bunnambiro okutuuka ku kazigo inga mukyala we amaloboozi agavaayo gagenye ng'ate ye pasta sega wa munnange yabyeganye n'agamba nti tasobola kubeera nga aganza indigaze nti eyo gye bamusanze yakolayo ekyoto egyasabira
buli muntu kinomu buli kinomu era ayongeje kuno onagama nti ye yakola ekanisa enabwerwawo era eitibwa Seven Spirits of God mwena abamanyi Seven Spirits of God munange pastor oyo gwe bakutte ne mukomusajja awo enabweru oluvannyuma lwamukaga Lwasa okuvaayo n'atugamba mu butongole nti angel hamutadde era munnange wuno omukyalo omupya gwe yatulaze omwami omukyalo ono yandibanga asinza bingi angel okuba ye yafukamidde ku siteegi nga taswala namu mwami wange Lwasa nga kitalo munnange abantu abawerera ddala mwenda bebafiiridde mu kabenje akagudde wali ku luguudo lw'ebbombo ate bo bataano ne bavaawo n'ebisago by'amaanyi era nga akabenje kano kaavudde ku takisi eyabadde ewenyuka endiima ate ng'omugoba yabadde avugisa kimama bweto takisi yayabise omupiira n'eyingirira emmotoka ekika kya olufu olwo abaana ababadde munda ne batandika okuba nga bawandagala buli omu naye nga kigambibwa nti abaana bano baabadde bagenda ku mpaka eza mupiira kubaka era nga bonna babadde baana baabuwala kitalo nnyo ennyini ddala mu ngeri emu eyo abantu babiri be bafiiridde mu kabenje mu kiro ekyakeesezza olunaku olwaleero wali mu Nakawa emmotoka mwe baabadde batambulira bambi bwe yatomedde eggaali y'omukka ebadde esala mu luguudo olwayo aloyo gw'olengera ku sikwini y'omu ku baafiiridde mu kabenje ako akeggaali y'omukka naye nga kigambibwa nti omwana oyo bambi yabadde atikkirwa mwezi guno diploma ku LDC Atrinda Caroline abadde waakutikkira nga 29 omwezi guno gwennyini gwe tulimu kitalo nnyo bambi emyoyo gy'abagenzi omukama agiramuze kisa wamu n'ab'enganda ze abagumye bambi mukulikeeyo okukananira nti olunaku olwaleero era ng'ekibaddeyo munnange ekibadde kifumba mutuku munnange pastor Bujingo asabidde endiga era beebo boolengera awo mu ttaka bwe batyo ne bagwa ne bavaako emizimu naye nga yo social media wenjogera kati yakutedda omuliro olw'ensonga kavidi ako okwolaba ku screen munnange abamu bagamba omusumba Bujingo ono kyalina maanyi gasobola kubeera nga gasuula muntu wansi mbu abo bonna bagwa wansi bekoza ebali mu byakusaaga si bya ddala just kuwuddiza social media n'abantu kwegambayo social media munnange eyogera ne byetalinaako omutwe na magulu kasita bijigwa matu esabulirowo ntekawo abantu bangi babadde bavaayo ne boogera ku mbeera Ssaabasajja Kabaka wa Buganda gy'alimu abamu nga bagamba nti yaweebwa obutwa era bwe bufuukudde bwe batyo olususu lwe buli omu kale ayogera kiki okusinziira ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka gy'alimu abamu nga bagamba nti Katikkiro Charles Peter Mayiga ayina akyamanyi ku mbeera eno lwakubanga asirise buserisi munnange bingi byogeddwa naye nga ngenda kubanga mbalekerako omukyalo ono naye ayina byamanyi era byayagala okubategeezaako tusinkane mu video eddako mweraba bye bye abaganda bange muntuusize vidiyo eno ku bekikwatako naddala Katikkiro wa Buganda mukama wange twakukwasa ddamula mukama wange Katikkiro wa Buganda naye waabanga kitaawo oba mwana wo kangereze kwekyo ng'olwawo mulaba naye Katonda n'akuyamba n'abonekako oba n'alabikako n'avaayo ng'atunula bw'atyo nga Ssaabasajja w'atunula ng'alabika bw'atyo nga w'alabika ekyamazima Katikkiro oba osuubidde ki ky'osobola okulowooza ddala ekisookebwako ky'oyinza okusookerako osooka kwebuuza mulwadde yabaaki era ekiddako olina kusaba ddwaliro nti oba omwana wange oba taata wange yeetaaga kutwala mu ddwaliro osooka nakubuuza ekirala yabaaki naye nga mukama wange Katikkiro bino mbyogera nga tetuvvoola
wabanga ddala kitaawo kuba Ssaabasajja kitaffe. Nze nga nze Nakitende muzzukulu wa Mutasingwa siyinza kulaba kintu ng'ekyo ne nsirika. Kuba wakoze statement egamba nti ffe tuyinza n'okuba bakitaffe. Tetumanyi oba baliddo oba bali bati oba balamu oba si balamu. Fine. Tofa ku ekyo. Leka tufe ku ono ffe gwe tulabako. Kuba kyo kiri mu buwangwa bwaffe nti ye kitaffe. Era tetumwesibaako bwesibi. Oyagala tugamba nti Kabaka wammwe wekka, wo wekka nga mmwe be kikwatako abali mu lubiri. Ye message gy'oyisaawo Kabaka wa Buganda. Tuyina okumulabanikanga kuba toyinza kulaba Kabaka mu mbeera eyo gy'alimu. N'osigala kyekimu. Nga ddala oli Muganda. Weewaawo watugamba nti birogologo. Naye nga bannange ebirogologo biruma w'ebityo ssebo Katikkiro mukama wange. Nze sirya ennyama.